Omwana awezezza emyezi munaana njagala kudda. Okay. Kuba emyezi egyasooka myezi munaana nali mbala nti nkunyanyizaayo obukadde buna n'ekitundu. Okay. Ne njogerako ne bakama bange. Kwazireizeeyo omwana ewaka nkomewo nkole ne bangangulira omwana passport. Nga emyezi munaana obala ekitundu tundu kyewadde bakuwa kikukola miliyoni nnya. Nakitundu. Aha. Bwe nabagambako nkomyewo omwana nzireyo. Omaloddeyo. Okay. Bangamba mpozi nga neekolera nze neesasulira ebinkomyawo. Omwana ne mugulira National ID ye Saudi ne passport nange ne neesasulira ebinkomyawo. Kati bwe nakubira sisita wange eyo yali asavinga ssente zange. Saawa ezo yalinayo 50,000. Kunya n'ekitundu. Endala yali yazikozesa. Ebibye olibyo. Ebibye. Okay. Ne zifa. Naye nakati era na wano taliiwo. Mami kiki ky'obadde osinga omumisingako? Bati njagala tubeere famire. Okay. Tugula. Nga famire. Mama nkusaba tuddamu genda kula kutulekawo. Naye ate ayina okuwa kanzize kukusaidia maama. Genda kuddayo nkole. Kanzize kukusaidia maama ayina okukolerera. Si bwe kiri? Tuyagala agenda kukolerera. Tokaaba munnaawe. Sigenda kuddayo. Aha. Nyimbirira akayimba kamu. Naye ng'oli mugumu. Mama bebi yera. Aha. Yimba. Omuyimbi waffe tugende njeni ne bukaddi w'okyobulungi bwogwe nze tebukaddi wanewooli bwogenze wandisigala ndi naawe mama wange nze simanyi na kyendikola omanyi nga bwe nkwagala ku mutima gwange ye gwe yabeerawo omulungi n'olulenzi lwo omugwe nti walera n'oweerera tewakoma nezadde n'olera aweddemu essuubi byebyo bye ŋŋamba bisaagala na kwogerako binkaabya bamaama bangi mu bitibwa mwendi nze ndaba ggwe maama ate era nkimanyi nti ogenda kuba bulungi nabakusabira bangi bangi kati ndaba oli awo mama manyi kakuwe abakwagala bangi nnyo mama era nabo bagamba kimu teyajja kuba bulungi bwakuba fena tumwagala paka jeni ne bwokaddi w'okyobulungi okaaba yangu waneno bambi bannange omwana kana akayimba yakateekateeka dda bambi tokaaba beera mugumu nnyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amannya agange nze namayanja janati nayitira mu kampuni gye bayita 50 ye yantambuza omulanga buli muntu yenna ali eka asobola okunyamba n'enzira eka nenejjanjabisa embeera gye ndimu si nungi nkola mpeesa omwana buli mulimu gwenkola siina mirembe gyonna ekikuba eky'okusitula kinnuma omukoogo kunnuma nze ntikula ebintu eba shoppinga ebikola ewaka birinyisa amadaala gafulo 3 oluusi nga mpeese n'omwana kubako omuceere obuwunga engano ennyaanya sukaali ebyamaanyi ennyo mwebale kusaba bannayuganda yonna gye musinziira mu mawanga ag'enjawulo twakomezzaawo mwannyinaffe namayanja Janat Yeah.
Omuntu ono ye mukyala eyavaayo ku social media ng'alaajana ng'asaba buyambi olw'ensonga nti yali yazaalira mu kiyumba ky'Omuwarabu. Bannange buli mukyala ali eyo yali azaddeko embeera gye ndimu agitegeera. Buli mukazi yenna eyali akubye ku kyeyo eyali akoze ku mulimu gwa kadaama emirimu gyena agimanyi. Tukola okuva ku makya paka 12:00 omulamu 6:00 gwa kiro. Emirimu gy'amaanyi. Mpeeko omwana n'empulya nga n'ebegaabega byefuuyirira. Ngenda okukeera ku makya nga mpulira ekiwato kyagala kutukako. Bannange obulumi bwe ndimu bw'amaanyi. Nsaba muyanga ba vidiyo yange eno yonna ng'asobola okunnyamba. Nenzira ewaka nejjanjaba mbakubira omulanga munnyambe. Sobola okuddeeka nga sitambulira mu kagaali oba nnina kusibira mulago omulawogulaokusiba seminti. Omuntu ayinza okwebuuza byatandise bitya ffe okumukomyawo. Mwattu yatutegeezaako nga tiketi ye efulumye n'agamba Sigawa Ugandan Lifestyle gye nandiyagadde enkomyewo okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okutuukira ddala eka yabwe gye ndaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Gyebaleko bulaza, gyebaleko muganda wange, kansuubira oli bulungi. Amannya gange bampita Namayanja Janati. Nze yazaalira mu kiyumba e Saudi Arabia. Bane nsaba oba onosobola okumpiikingako Entebbe ku kisaawe. Bannange webale tubeerera, webale tugondeza mu byonna, mu ddoboozi, mu buli kimu. Bannange webale nnyo, bambi oyogera bulungi. Nsaba Allah akusasulemu ekisinga obulungi. Nsaba Allah akumalire ebyetaago byo. Kuba buli kibuuzo kye nkubuuza bannange obadde okinziramu bulungi, obadde tonkaluubiriza. Kale mukwano, omwana naye akoowa omugonga nti nkola muweese. Obedda muweese, bannanga mmazeeko emirembe, atawaanya. Ali mugongo munnange muweese, naye oba agukooye. Kasita tunaatera okuddeeka. Omukyala ono mutuufu abadde n'omukisa, ayise mu kusoomoozebwa okw'enjawulo era n'ekyasinze otweraliikiriza kwe kubanga COVID test yabadde egaanye lwa ngalo ze nga teziriko kinkumu. Ekigalo nno tekyagaanye, banzizaayo emirundi ebiri naye ekigalo kigaanye kati simanyi kiddako. Clorex yannyonoona engalo kati simanyi. Simanyi kiddako, naye tebalina kye baŋŋambye. Simanyi. Naye baŋŋambye nsule nga nyambadde, nsiigemu ebizigo, nsule nga azambazza giraavuzi enkya nzireyo oba zinaatereera. Bannaaye Mukama nnyambe. Ono kemiko gwe twezesa ebintu, tumwozesa ebintu, biyigo.
kusimuza bisenge kumoze sango ye ayono onengalo ayono onama yu ama ugwe mubinyo nga bochulira ezayo noneka kati ekinku mukiganye buli mbeera ebaamu okusoomoozebwa naye omukyalo ono mu mbeera gye yalimu yasobola okufunayo emikwano enganda n'abantu bangi nnyo abaali bamufaako era omu ku mikwano gye yasobola otutuukirira n'atuwa obubaka bwebute Sega wa Murishidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Assalamu wa salatu ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Wasibyo tiyano sewo. Kansugide ntina. Wasibyo bulonji kakati wali uo mchala wange. Namaya anja janat. Ali Saudi Arabia. Mchala yazali romana. Mchiyumba. Yajano lubuto Saudi Arabia. Naye mbadde nkusaba nga bwe ndaba oyisa abala na kati ndi kulaba muviyo wano waliwo omukyala gwe wajje ku airport oyo mbadde nsaba bambi omutwale bulungi nnyo nnyini ddala entuuse ewaka kyabadde tasuubira so bambi munkuumire bulungi mpaka ng'omutuusizza ewaka nkwegayiridde ekyo kye nkusaba kyokka naye ng'oli otya tufollowinga tulikinga tusheyalinga tukomentinga era tuli mabega wammwe neeyanziza nnyo ssebo neeyanziga ajja kutuuka nga 22 ekiro ssaawa 9 kwa airport insha Allah taala ngawachitiwa Allah kiriza simanyo bana kusangawo obona ajja kumacha angambye ntino mumalirize ensonga zonna naye nsaba wachitiwa Allah jenda wala abakulembere kale lindirira ku Ugandan lifestyle nange Sega wa Murshid kichambira ko wabanya kawere kutoka nadie bwe bwa smile nadie Uganda nali kufamile Unakule nari mwenye mbante ya kumediko. Mwena tuke mwenu. Nabala ku office weekend. Mwakama wange nanona ku office. Nituka mchiyumba nga nimbala mwela weekend. Mwakama wange nantwala kumediko. Mchangije mbili kumokwe. Mwakande duma jelo ilava nyo. Mwakuto niwe duma lwa wiki. Duma hivu lava. Nenzo mbito wange. Jona omwana ntawanya size gyalimu etawanya esikachi ne esikachiri asikachi na esikachiri okuwewera munga muweese buli kyankola nkola muweese oba nkuuta bisenge oba njoza bintu oba nnongosa bathroom ate nga kemiko gwe tukozesa w'amaanyi nnyo tukozesa Clorox ayasa amatu ayingira mawugwe Anange sina mirembe gyonna naye buli kye nkola nkola mpeesa omwana. Nakubira omulanga. Nakuba omulanga ku kampuni yange eyantambuza eya Shift. Safuna buyambi bwonna. Natandika okugikubira omulanga nga nakakola emyezi esatu. Bwe nafunira essimu netandika okubala ajyanira. Basobole okunkolako nzire ewaka. Sobole okuzaalira ewaka. Ensobi ebaawo. Naye nange najja simanyi nti ndi lubuto. Kuba Uganda nali ku famire neeyitako. Nabala ajyanira bankoleko nzireeka saafuna buyambi bwonna. Bwe natuuka okuzaala era nabategeezaako kiti eno ensonga ezirali bulungi nnyo. Nabala ajyanira nga ndi mutwaliro maze okuzaala nga sisobola kukola na mwana nga ndina kawere. Kuba nakola mu ddwaliro namalayo ennaku nnya olunaku olwokutaano natandikirawo okukola nga nokankana nkankana nga n'ekyoka kikyannuma naye nga neesiga ekigoye omubuto ne kinywera naye nga ekyoka kisigala kikyannuma banange sina buyambi bwonna eno olubuto nakola omugongo nakozesa nga ndi lubuto nenkozesa nga ndi nakawere Sawa zino gutusa omugongo gutusa gunyuma nnyo ate nkola mpeesa omwana buli muno
banga lye mbula yotono na yeye ateze kubulumi wendi kondaba ndibanga teni. Kwa chwati yange kwa